Bulirucha bo abawagira omukulu Bobi Wine abeyongera obusungu n'obusungu ira olw'ensonga nti Alien Skin bamulanga okubanga yetantala temwato n'alinya jegava era nga mission yeno bagamba nti omukulu ono Alien Skin bonna abanene abamutuma okusula Bobi Wine mu bigambo bye byaze ayogera ate kyaddaaki tegenda kuyitamu bannayuganda abasinga obusungu bwabeyongedde nga ekibali ku mimwa kiri kimu lwaki Alien Skin avola pulezidenti wa bannayuganda omulonde era mu mbeera eyo obusungu nga buyitiridde batandise okumujja ku takisi ez'enjawulo batandise okumujja ebipandebye ebyomukwano bye baali batimba ku takisi zaabwe ate mutu batandise okubijjayo nga bagamba nti omukulu ono alina otegeera wa wayina okukoma kankulekere akatambi tweyongereyo omujeko aveko amajiro ky'omukulembeze w'eggwanga aveko aveko yakalinya alengeja gasiya mujeko gasiya bulolo jako jako gasiya oyo Sirani amanyi ya president wafe yako bwa jako amanyi ya president we gwanga yuza jako gasiya bulolo jako jako amanyira prezidenti wafe amanyira prezidenti wafe jako gasiya jako Buri mulembe gukyuka n'enzimba naye ekyuka Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe tuzimba biodigester septic tank tizijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels n'ebifo ebirala mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe tukola general construction okuba plani za buli kika okukola finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kose n'okusima enzizi za buli kika Tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esimu, notu musanvu tano musanvu, noti tano nya noti noti. Oba, notu musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nya bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba, Uganda.